Leero mu byafaayo mu Masunsule. Zaali nnaku za mwezi nga 27 omwezi ogwokutaano mu mwaka ogwa 1963, Jomo Kenyatta n'alondebwa okufuuka Ssaabaminisita w'eggwanga erya Kenya, ng'ono ye yasookera ddala mu byafaayo by'eggwanga lino okuba Ssaabaminisita. Ng'eggwanga lino erya Kenya limaze okufuna obwetwaze, ekifo kino kyaggyibwawo era Jomo Kenyatta n'afuuka omukulembeze wa Kenya eyasooka. Mu mwaka gwa 2008 ekifo kino kyaddizibwawo mu lwokaano olw'okuwakanira obukulembeze olwaliwo wakati wa Raila Odinga ne Uhuru Kenyatta, era nga wano Raila Odinga we yafuukira Ssaabaminisita owookubiri mu ggwanga lino. Mu mwaka gwa 2010 era ekifo kino eky'obwa Ssaabaminisita kyaddamu ne kiggyibwawo mu ssemateeka eyabagibwa mu 2010. Jomo Kenyatta ono ddala y'ani? Jomo Kenyatta yazaalibwa mu Oktoba 2 mu mwaka gwa 1991 e Gatunda mu Kenya. Yazaalibwa mu Igai wa Njoroge ne Wanjiru nga bano be bazadde be. Yakulembera Kenya okuva mu mwaka gwa 1963 okutuusa lwe yafa, ng'ono yasooka kubeera Ssaabaminisita n'alyoka afuuka pulezidenti ow'eggwanga erya Kenya. Yafa mu mwezi gwa August nga 22 omwaka ogwa 1978 e Mombasa, Kenya. We yafiira yalina abaana okuli Uhuru Kenyatta, kati pulezidenti w'eggwanga lino erya Kenya, Margaret Kenyatta, Christine Wambui, Anna Nyokabai ne Jane Wambui. Yasomerako mu masomero ag'enjawulo nga University College e London, London School of Economics and Political Science n'amalala mangi. Yawandiika ebitabo ebiwerako nga muno mwe muli n'ekiyitibwa Facing Mountain Kenya. Leero mu byafaayo mu Masunsule.